Yakukubalu yina kugano kunkwata ko kubaluli atono ya taso okuba wanjo sasi de ramugeri kisaje bimale omukazi mukwano bimale nyamba buyambe kisaje omukazi agenda nyamba kanseyensa okanza Beatrice Bana nakajidde wano bweta amazima ga Katonda bali ko wampise Beatrice nawe ne mumpita naye amazima nakajira wano ntudde ntunula eno bwenoozinye ntunula wabalikowa naye atuuze kati kituufu kyekyo ekyambisi wano kinneeteeza okutegeera wakati wammwe baliko wabako kyoŋŋamba ebigambo byoli okumbuuza nze n'ennaku nina nnyingi buli kimu kyolina okumbuuza kibuuze mukazi wange ayinza okuba ambuuza eki looza omulaba ambuuza eki bwatyo yafuuka atyo kati ono gwolina okubuuza ebiriwo sinze kuba nange musajja watu nenoonyeza ng'omusajja n'amazima nebuuza ki ekiri okumalawo obufumu bwange amazima gali nti kisaaki ensonga embuze wewe myaye anya jikombo nange yajizima abula muzakwa luweraze orosinga wali muzimbi ya matafali moche aya desi moche na era nino okweragawo oli kuyankono naye jaji naye ngumu munaye nkumye naye nga kyeki kiraba mu winawa pulani omanyi onsanze ndi muno ndikukeberakebera ko ku bunamba byenkebera ko gyenkubako nabo babampola kasendo togwanga mumize gyako leta katebe tudewali nkweddi togwanga mumize gyako wula ku masimu ojatuka ekiseera nga tebakyakuwola ate ekisooka nenewolako sibawa olina layini mmeka layini eri emu kati mulimu nezino eza netiwaaka gwe oli awo Muzaffaru iwaneno ogamba otya Brian mwana sina buzibu oyinza okuba nga ondeetedde ku ssente manye tugenda mu nnaku ez'okujaganya siza tteeka gwewafuka muganda wange wekiri kyovudde olaba nsituse n'enziri okuwuliriza ensonga zammwe mbatabaganye mubeerewo sijja nakugamba kuba gwobimanyi omukwanjula twagenda babiri ebintu byenatwala obungi bwabyo sisaagala byogerera mbenga buno obusajja obukopye bwogerera ebintu embaga yokkama oba ngiyite makunkuna aba makekete eyasomba ebyalo n'ebyalo wagiraba walaba laavu omwana muwala gye yali ametta nange gye nali mumetta walaba essanyu omukyalo ono yandaga ku mbaga tewaliraba lyagwawo essanyu lyakoma ku mbaga olwange terikyaliwo nze naye nga bwentuula mpulira eri kunsiiwa sikyatereera mpulira eri kunsiiwa sirikiriira kisaaki ekikuleesezza wano ntaasa oyo omukazi mukwano gwo nze kigambo ngenda mukabanga abatono ke mmaze naye mbeera ntanga kyekigambo kati kyendyako ewaka ekyemisana kyamisana kyokka ekigambo ngenda kati yemmere gyendya wano ekigambo ngenda ke kajuyisi ke balinga bampanga bafukamire mu mukwano omungi ngenda buli bwakyogera nti kulumbera bwatyo bw'oba tolinaamu osobola okukkiriza ne zikuyitako bakasa goyinza okukkiriza olunaku ne lukuyitako n'otalya ate kati ekikulu nina mikwano gyange mingi egiba gifumbye kati gw'oli mukwano gwange ozze sirina kyenfumbye kati wena agenda buli omu nga gwewoze nga sifumbye nzije ewuwo nga naye tofumbye ngende neewalala obuzibu ennaku zoyogerako sizammwe basiraamu
kati zikwatako nnyo naffe babulayani naye ate era omuma teguliiko musiraamu atali musiraamu kyoba olabanga eddiini yammwe ejabalemya bingi bwato Beatrice si bwe yakulema oduula Beatrice bwe yakulema ne bamuzigira omusajja eri mu kibuga kati naye gamba zima nange mba kubanga nze mama Beatrice saalikkiriza Beatrice kuleeta wano future ye nga tonaba kwogera bingi soka otunuleko kujoyita enju nina n'ekirowoozo ekyokugijjawo nteekawo kalina emyayiro ng'egi nali manyi abaloota emisana bagwayo nze bwera wamusikyaya oli musajja munaa kino sijja kikukulira ono omulaba entamu zonna yalekkako bw'ati wangi entamu zonna yalekkako bw'ati n'enyomu kisenge ebiri sikyaya tufudde Beatrice awoza kituufu nze nkugambye ekigambo kyange kiti ŋŋenda naye Beatrice nina ensonga nange mbutuufu naakajjira wano najjanga wano ne munda gw'omukwano omuyitirivu Joyce ne mumba naye naakatulidde wano sinnalabayo wadde n'ekintu ekiva mu kisenge eti kigundeetera kyakunywa wabula nekulaba kuzimba buzimbi mwenna muzimbye mwagala kutulika butulisi buli muntu ali kwogerera munne ebigambo bisongovu kiki wakati kwakwe ekigambo kyenjagala okumanya Beatrice baako kyongamba nkugambe ki kama wabadde tuyagala kigambo nina okulemerako lwansonga ndi mu masekati gammwe ndi mu masekati gammwe nekiki simudde Beatrice balikowa kiki kindi ekiri wano kyesitategeera musajja munange onenyeza byabwerere nze tewali kyemmanyi oyo omukazi gwolaba nze simanyi kisobola mugoba oyo omukazi gwolaba yansuubiza abalongo kubanga olaba ne faasi nnene naye nga muzafaru ebyadala singa nali mu bintu bisatu weebi nali ngenda kwebaza nange Beatrice kisaba zino kyaliko kuba singa nze tata wa Beatrice nga bukya nti muzafaru ye mukodomi wange nga nze muko oba kale ngambe nga Beatrice mwanyinaze nga gwe mukodomi wange era nga nze mama wa Beatrice ng'era gwe mukodomi wange nga bukya nga nebase wange nga nkubako omu akafaananyi mutabani wange ayimini muwala wange Beatrice gyali ng'ali wano tofumba bino nali nzizeeko wano ewuwo nga waliwo ekyokulya anti tojjangawo nga waliwo ekyo afumba yataliiwo naye Beatrice wali wamulimba ki nasawa kyakubakubamu wali wamulimba ki kansooke mbuuzeeko okujja okunkonkona okunsumbuwa kyekyo ekikuleese ekituufu si kyekindeese naye gwabitadde ku stage endala kozi totegedde kyembadde nkuleetera ate oyingizawo nnaku nkulu ezitakwatako gwe muzafaru ennaku z'obuuliriza zaaba Peter John Pat amanyanga ago kati gyekindetedde n'okubeera nti mu myezi 6 emabega waliwo embaga eyali ku kyalo nga bakulemesa omuwala walina okuba naye naye Brian mbadde ndowooza nti emboozi tandigikyusizza mugobe nga sinafuna balowooza bagenda bazaala mwali oli mukitegeera simanyi nsonga zekulya kati n'omutwe gunnuma ate kati gutandise kuzimba kubanga nebyokuko byennyini sinibitegeera kisakye nkwisa emirundi emeka kisakye era tekyo kisakye nyamba oyogere ne mukazi wange otaasa amakaga omukazi age oyo mumanya akanzi bangu nga wagenze bwati ayinza okwabiza pakinga ye mupakinga kati banedera ekituufu nkole ki nyamba ekituufu nabikoze ebyekugamba Beatrice mpuliriza Beatrice mpuliriza yogera zitanakambwera Beatrice kikyosinagiza njogere mukonawe wanamina ompuliriza akantu akatono ku nsonga y'abalikowa naye webanga emboozi eyo ekyaliko badde nkusaba nyiga ebiwundu byange ebyafaayo biddiŋŋana tetusobola kugaana ebyaliwo tetusobola bibuusa maaso olesa ensonga ezo naye okimanyi nti kati ssaawa zino Beatrice gyali eyo
ali mu babiyita batya bino byotekako empewo neegira asi faani kuba yagenda mu kibuga ali eyo mu faani yeeyagala wadde sagiridde Beatrice naye kankubuzeeyo ekibuzo kimu ne bukyanga gwe tata wa Beatrice kati nze Muzaffaru wano ewange nga njagala muwalawo oba nga nze mama Beatrice amini nga gwe mama Beatrice era nze Muzaffaru nokimanya nze Muzaffaru sikola sirina kyendina mbeera wano nonsanga nga nkwana muwalawo kale kiyinza okuba nga tekiyinza kwekusa bo nga bwe babeesiimye mba nina okubalira bakutikkiramu kati ali balya bintu kale kuli ebintu sibiganye naye muna omwana oyo nkyamulowoozaako kubanga yagenda bambi mukugenda kwe waliwo kale alina ebigambo bye yaŋŋambanga nti kale abewaka tebamukwagaliza banjagaliza batuufu ndi musajja muna ate n'ekyambu n'eddiini simete tulikukwatagana jjukira bo tebasiiba nnaku ameka gano ag'omuddiringanwa biki asatu omuleeta n'omulumya enjala nga weekwasa mbu musiiba simanyi Ramazaani bwobanga wabaddewo obuzibu nga buli mumaka gano ogonjoole tuwogere ebintu bigwe Beatrice amazima ge naye tufudde nja kukuba olunyi nakugana okunkwatako okuva luli ate ono yakutaasa olw'okuba wali osaasire lwa mugeri kisakye bimale ono omukazi mukwano mbimale enyamba buyambe kisakye omukazi agenda nyamba kanseyo ensawo Beatrice abalongo bebansuubiza ngenda bazaala mwani naye balikuwa nina ekintu kyesitali kutegeera kati nga basaawa zino otandiseko abanga mwana muto labayo enongasizanga mukwano gwenda kati nandikulaaaaaaaaa omukazi naye aganye soko yimuka balikowa yimuka omukazi ajja kudda nisagala tutandikeko abanga mwana muto oli musajja anedda okusiiba kale ye tenewa yatandisiize n'ensiiba naye golooza omwana oyo yali akwagala yali anjagala ebyadda kubanga mukunjagala yatolanga ne ku ssente eyo nandeetera golooza singa yali akwagala yali tasobola kudduka ku lunaku lw'embaga lwaki yakkiriza n'agenda n'omuyaayo oli w'ekampala anti kati okutwaliza mukazi wattu tumusonyiwe embuzi tegaana muguwa yali talina kutenguwa bazadde be bwe yakulimba kuba yaŋŋamba omusajja bamufunira n'essente ate nabo beetaaga okubeera nga amanya erinnya lyabwe terifa nabo ngeri gye bali ewe bulungi ewaka ewaabwe tetusi babi kati kale kati osuubira okufunayo omuwala omulala kuba oyo ye baamutwala kyaggwa ogwogenda oleetamu eno enju gy'osuubira okufuula kalina nkyerowoozamu tomanya luyinza okuba olwo nze kyenkwesigako kiri eki omanyi waggulu ewali omukolo nga tetunatuuka mu nnaku nkulu leero tulagawa oli musajja balikowa oli musajja naye kakkana baako nekyoŋŋamba buli kintu kimu kiba kyakusala amagezi buli kintu kiba kyakola ki njagala okulinga okakale omukazi balikowa njagala okuliriza essebo zimukwano gwate nava mu mikwano ndi muganda ebyaddala ndi muganda we ebyaddala kyekiseera njagala kubuuza ekibuuzo balikowa oli musezi oli mulogo oli mubbi oba olina byosinza omukazi oli bye yategedde alyoka agenda wabula buli muntu wendi kubuuza ali kuŋŋamba simanyi gamba oli tewali nsonga ŋŋenda yogera n'oli kati ekituufu nange kennyini kimbuze awatuufu balikowa kiki ekinobeseza omukazi mikolo leero sirinaamu kubanga kati nekikufuula ow'amaanyi nakyo tokyakirina ne guno omukwano ki gwe nafuna
ate oba gwe tolinayo gozze nagwo nti omukolo waliyo oguliwo kati lwaki olemera kunze nze nkwesiga kuba gwawunyiriza agwo mawuggulu wa kuno ku mikolo gwe mbeera mawuggulu akitondeka nze n'enjirya bwombo tonyiiga sikubye nnyo nkyalina ennaku yange eyaki yadde omukazi yagenda emyezi 6 era okyanakuwadde bw'ofiira osula ku malaalo tosula ku malaalo kubeera osaba n'obuugi kati omanyi kyolina okukola tetugenda kubeera wano saawa zikyali mmeka kebeera ku kisimu kyali saawa 6:19 tugendere essaawa y'emikolo etuuse wadde tulimanyi wali mukolo wonna yingira ona kyonaabiraki tugende tutandika osuula enkezi nali naabira kwata naye akatebe tube tunoonyeyo tunaali ekyemisana naye nga tunafuna tulina ofuna naawe katonda w'abanaku teyeebaka ekyo kituufu naye era singa teyeebaka singa eno ennyumba ejjudde gundi naye ssebo ndikyaliwo naye wangano oyingira mu njuyo oba leero nyingiremuuko sikwesiga sikwesiga kale jja tugende ku mukolo nesokere wakati leero leero kati nze sijja wunyiriza gwe wunyiriza nze ngobererako aye munange wali osaana kubeera nambwa kubanga owunyiriza bulungi naye nga okafuna nze engeri muganda wange kisaakye ng'oli muganda wange tokyali mukwano gwange tewali kinsobola kukweka amazima gali nti nange ne bwentuulaawo nenvumitiza mu mutima tewali kyensobola kunoonya amazima gali nti omukazi yaafulumya agenze naye tewali kyensobola kufumiitiriza kugamba nti kyekino buli kimu nkikoze simanyi nsonga mazima ddala lwaki mukazi wange omwagalo ennyo gwena wasa mu mukwano ensi yonna ng'etwagala bwe kyagenze simanyi kitute Beatrice simanyi kitute Beatrice naye nga ye agenze ne bw'olaba nsirikiridde wano nekwawunya embaga gye twakateekamu ssente empitirivu empya n'enkana etandaweza wadde myezi 6 omukazi akeere ku makyasimbula agende ave mu matiriko n'agenju bwe gati musajja wattu osigale nga mu bulungu ssente ziwataddemu olina ebintu kirabika byosinza oyingira tutta omukazi mugambe byeri simanyi nsonga erute mukazi simanyi ngezezaako buli kimu mboze negayirire n'okufukamira akugambidde omukazi agenze simanyi kimututte